Beyond the newsroom, where untold story is revealed. BTN Media Beyond the newsroom abalungi batugoberera batulaba kimukola kya mwendo mungi nnyo nyini ddala mbebazaako nessekwebaza yenna. Kakati nno baba n'abatuuze bagudde ku drone n'ababadde baagala okuwamba meya wa National Unity Platform wali eri mu bitundu by'e Luwero bamubasuuzizza n'omuliro ne gunyooka. Biki ebibaddewo mbikuleetedde kyokka ate kyalwaddaki kooti Court of Appeal egenze maaso n'okubanga Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 nabino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkoowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. n'okubanga etandika okuwuliriza ensonga za Nalukoola. Kanso Elias Luyimbazi Nalukoola ajjukira nti yaddukira mu kooti ejulirwamu oluvannyuma lwa kooti enkulu okubeera nga yasala omusango ogwali guwabiddwayo Farida Nambi ng'agamba nti mu kalulu kano eno akaggwa aka by-election y'ekawempe kalimu ebirumira bingi era bwe batyo basazaamu obuwanguzi bwa Nalukoola era kooti n'esaba Paalamenti egende maaso n'okubeera nga munnange ejungulula obuwanguzi bwa Nalukoola. Kakati Nalukoola bwe yaddukira mu kooti ewozebwamu era yajulirwamu bweti etandise okuwuliriza ku nsonga ze olunaku luno olwaleero. Bingi byenkuleetedde biwetaaga okubeera nga omanya ku Beyond the newsroom. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu behind the scenes ayina ate kyakoze oba oliawo nakyo ekyewuunyisa. Waliwo wano abasajja abakulu naye nga bo baagaana otegeera nti ddala bakuze. Lwaki? Byonna mbikuleetedde osobole okuba nga ate obifuna. Ebigambo byo si biwoomu ku sayidi ye n'ate. Nze Deni tuli ku BTN Media n'obuwombeefu obw'ekika ekyawaggulu. Nkusaba video sooka ogimpere like bw'okiwa like ejja kudduka emisinde mingi etuuke kubulisa kino mwatera mu ngeri y'emu naawe atannatwegattako mu butongole njagala okubeera nga nkusabawo twegatteko. Kakati nno ku mukotu gwaffe omujja nakuteereddeyo dda video olunaku olwaleero ogwa Deni exclusive. Keberawo wansi mu comment section waliwo link ejja kutwala butereevu ku mukotu ogwo anyamba osubscribing olabeko ne ku video eyo eriyo biki ebigirimu. Kakati awo nno wenkusabira munnange obeere ng'osubscribing okone mukadde okagye personalize akateeke mu all osobola okufuna notification ku mboozi zonna zetuuseyo. Kati sooke tulabe ku nsonga za Nambi Farida ne Elias Luyimbazi Nalukoola tweyongereyoko. Mu kiseera kino ekitulwisizza kiringa bolaba omulwadde omutuukirivu ekiba kimulwisa okugenda mu bwakabaka bwa Katonda kufa. Ffe kikyatulwisa okubanga ensala y'omulamuzi Namanya bagisuula mu kaseera abalamuzi abasatu gy'emitendera gino gye tulina okuyitamu okusooka okusaayo empapula zaffe nga twolesa ensonga yaffe gye twogerako bukya bweri ennambika yaayo. Ebyo bwe tunaaba tumaze obikola ng'omulamuzi bw'alagidde tulowooza nti nga 11 Novemba okuggyako entaanya efayiro yaffe ejja kubanga yeesaanidde okugenda mu maaso g'abalamuzi abasatu aba Court of Appeal. Naye abalamuzi abasatu bwe banaabuliriza ensonga yaffe mbabuulira mwe bannayuganda abatulaba tewajja kubaawo nsonga lwaki ensala y'omulamuzi Namanya tesuulibwa mu kasero. Ekikyatulobedde okuba nga tutuuka ku kkula eryo bwe budde buno n'emitendera gino gye tulina okuyitamu. Ekirungi nti twatandise era n'omulamuzi atukkiriza tumalirize bye twatandise nga pulida wange bwannyonnyodde wano. Mulinde bulinzi ffe nga tugoberera emitendera. Mulinde ensala y'abalamuzi abasatu bantu ba Uganda. Ensala y'omulamuzi Namanya tesaanye kusigala mu bitabo ebiramula mu ggwanga Uganda. Tujja kujjukira bulungi nti gye buvuddeko omulamuzi amanyikiddwa nga Namanya yakola ensalawo ye ng'agamba nti okusinziira kwewa obujulizi Nambi bwe yaleeta obulaga nti waliwo obuvuyo mu kulonda okukubwa kw'abantu n'ebintu ebirala nti kino kyayeyoleka bulwatu ate nti ne gujja bagira awaali ezimu ku ezo tari centers gye batasula balabulira
bululu buno ku polling stations ezalumbibwa abantu abo ne bagenda maaso n'okubanga bayuza obululu ne butabalibwa. Agamba nti ebivuyo eyo gyonna gyaleetera okubeera nga tekikakasa nti obululu obutabalibwa okusinziira ku balonzi bwali businga ennamba y'obwoyo awangudde, so ekyo nno ne kireetera okubeera nga basazaamu obuwanguzi bwa Nalukoola nga kkooti bwe yakola. Kakati bw'atyo Nalukoola n'addukira mu Court of Appeal oba kkooti ejulirwamu etulwako abalamuzi abasatu, era agamba nti we tunaaviira wano tujja kubeera nga tufunye obwenkanya oba oli awo. N'ategeeza nti naye olunaku olwaleero Nambi talabiseeko, ekyo nno kyewuunyisizza abangi. Ajjukira nti akaseera kagenderedde kuba bwe banaatandika owuliriza omusango guno bayinza okugumaliriza oba oli awo wali nga mu mwezi ogw'ekkumi oba gw'ekkumin'ogumu, kati bwe guggwera mu gw'ekkumin'ogumu eba esigadde emyezi ebiri gyokka obeera ng'omubaka ate munnange, era ekifo ekyo kiba vacant by the way kuba walayirira mu mwezi gujja banga gwakubiri gwakusatu abamubaka mulala. Kakati ate nga January tugenda na mukulonda, so awo munnange oba mugadi bengalye era sembivudde mu mbizeemu ng'owembaliga akwana ate ow'envunza. Ebyo nno bwe bityo bwe biri munywanyi gwe angoberera. Kakati nno bibadde si birungi yadde akamu n'akeddagala mu bitundu by'e Luwero. Waliwo drone ebadde okuwamba mu National Unity Platform meya mu bitundu ebyo. Enamba UBQ 569D. Drone yene ejjiddemu abasirikale ne bamukwata mu kwagala omupakira mu drone yawo. Abatuuze ne bakuŋŋaana ku sipiidi ey'ekika ekya waggulu. Wenduulu neerana kibooko kwata okukakkana nga wa drone yadduse ate ne bataasa munnaabwe nga bw'olaba era mu butambi obwo. Wabula njagala kuwa video eno. Baana lumbuye tuli wano babadde bazze kuwamba mmeeya w'e Busiika. Abasajja bajjidde mu drone abantu ne beekalakaasa ne beekolamu omulimo. Era omwaddusi omulala bamukutte, abantu baagala mugajambula. Abantu b'e Busiika eno e Luwero beekozeemu omulimo. Babalemesezza okutwala mmeeya. Wuuyo bamulinnyisa. Wuuyo bamutwala. Ebyo nno bibadde wali eri mu bitundu ebimanyikiddwa nga ebya Busiika. Busiika eri Luwero. Meya abadde awambibwa okubeera nga atwalibwa. Naye kiwamba bantu kino ekya drone ekigenda maaso n'okuba nga kikolebwa ensangi zino, ebintu bino si birungi. Kyagulanyi Ssentamu ono yayimbako oluyimba n'agamba temulikola muti abantu ng'abekyanze bwe baliba nga bakooye. So people are now getting tired. They are fed up with you by the way. Bino bye mubayisaamu babikooye. Omuntu waba alina omusango gwonna mugoberere amateeka, mugoberere protocols, mumuwandiikire, mumusamoninge, mumuyite ku poliisi ajje, mujje okukwata omuntu mweyanjule. Nemwe ne musanga omuntu ali kukuba atambula ne mumuwamba ne mumutwala ne mumukuba eyo wiiki namba tugenda okulaba nga tumusanga mu kkooti oluvannyuma lwa wiiki 2. Recently, David Lewis Rubongo yavudde n'ategeeza nti mu mwaka wakati wa 2019-2021 abaana abawererako ddala 10,000 aba National Unity Platform bakwatibwa. 14 paka nakati tebamanyi wa gye bali. Abamu bagamba abamu babagonya, abamu ne bagamba embu kiriwe kityo mulala mbu bwe biti byonna byafuuka byambu. But do you think abaana abo tebalina bazadde baabwe? And you people who are doing so, do you think you don't have your families? You have families and the people knows where your families are. Naye ekibuuzo omusajja kye yabuuza nti mulikola mutya nga beekyaye. Wano ekyabadde Nepal minisita w'ebyenfuna bamukutte ne bakuba oli ne bamuwambula ne bamukasuka mwala. President bamunonye mu nju helicopter yali nnyo waggulu ku nnyumba okumutaasa okumubuzaawo mutwala.
nenga badde abakalakatidde emyaka gigenda mu 35 era ng'alaga nti nina amagye but abantu batuuse kaseera ak'ekyawa banaye temunyigiriza nnyo nnyindo bambi bannayuganda bantu nga mmwe gweoyo gwogenda owamba naawe ekitwale nti muntu nga gwe he's also a human being. Let's be human. Kati njagala kuwa ku bigambo bino bya His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu biwulirize. Robert Kyagulanyi Ssentamu yadde ayogeramuko n'omu ku abo abatulugunyiziddwa ku basajja bano ng'amutegeeza nti mpawona ekimu kye bakoze ku lwange wabula buli kimu kye bakola bakikola ku lulwo kubanga naawe olwanirira ddembe lyolwanirira nsi yo. N'abuuza singa nfa olunaku olwaleero ng'ogamba nti bantulugunya lwa Kyagulanyi kozi Kyagulanyi aba takyaliwo naye ggwe olw'eddembe lyo lyogenda maaso n'okulwanirira. Uganda gy'oyagala okweyagaliramu n'abaana bo n'abazzukulu bo bajje bagisanga bo bagyeyagaliremu. That is what we are fighting for. That's what you're fighting for, but you're not fighting for Kyagulanyi. Ebyo byabadde bigambo bya Bobi Wine. Kaakati njagala okutegeeza gwe muganda wange ngoberera ku kadde kano. Mutabani wa omukulembeze wa National Unity Platform amanyikiddwa nga Solomon Kampala abangi we manyi nga Mr. Kampala afuddeyo n'akawaŋŋamula ategeezezza eri abagoberezi be ku mikutu egy'enjawulo abagambye bw'ati: if you are NRM or joyfully affiliated with NRM, unfollow and remove me as a follower. Nzijaako follow tongoberera nange we mankugoberera nzijaako. We are not one. We do not agree. Tetuli kimu era tetukkiriziganya. And we will never ever agree. Era tetulikkaanya yadde omulundi n'ogumu. Unless a peaceful resignation of the power or agreement is passed. Okujjako nga mukama wammwe awanise nava mu ntebe oba oliawo ne wabaawo endagaano ekolebwa nti banywanyi sidda. The people of Uganda have suffered too much. Bannayuganda babonyebonye nnyo. I have sleepless nights crying for my people. Nti nsula nkaaba buli kiro ku lw'abantu bange. But one day we will be free. Olunaku lumu tujja kubeera ng'ate munnange tulya butaala. Omwana ono lwaki avaayo okwogera ebigambo bino? Recently bangi baavaayo ne bagamba mwe muli mu struggle nti mulwana mutabani we wuli ali eri Bulaaya ali mu kuproposinga abakazi. Bambi abaana bano mubasasi sometimes nabo bibasukkako. Ne kati omwana ono wekituuka okumulumira ke kadde ak'okubeera ng'abadde ku lusegererwe nga bw'olaba wayise ono n'ajja amuyita nti anko gondi Eddie. Bano abaana baakulanga bamanyi Eddie muganda wa taata waabwe. Essaawa erwaleero ali mu nkomyo. Kati just ask yourself, how do they feel? Gojalooza nti balina pain, but they have that too much pain ku mitima gyabwe. Ate era n'abasajja bonna abasinga abalwana abaako wa extending family n'agijjako okumpi ne ku battlefield asobola olwana obulungi. Mwabagamba nti bali mu kucakala bazaala, weebuuze mugenda okole research. Muhoozi yali mu ggwanga Uganda, Museveni bwe yali alwana wali eri mu kinaana. He wasn't. Yali ludda wa, was it Sweden? I think it was Sweden. Ne mukyala we. Era Museveni yali yekka mu nsiko. So, ebyo nabyo obitunuulireko. Kaakati njagala kuwa ku video eno eri abo bonna abatafunye kaadi buno obubaka bwammwe. Naye ate tiketi yabali ya muntu omu. Twafuna complaints nyingi nnyo okuva eri abantu. Era nali ngoberera n'abamu ne bajja ne beekalakaasa ate nga batuufu. Njagala okwongera okikatiriza nti bw'owuliranga nga owulira tofunye bwenkanya oba ng'olina okwemulugunya wano ku NUP okwekalakaasa kukkirizibwa. Bw'obanga tokoze fujjo tolina kyoyonoonye
toyina gw'olumiza oli wa ddembe okulaga obutali bumativu. Era nafunye ripooti nti abantu bangi abazze ne beemulugunya bafunye obwenkanya. Waliwo n'omukyala gwe nalabaawo nga yeekalakaasa ne ŋŋamba naye ensonga y'omukyala eri etya. Bantegeeza nti omu ku nsonga zaabwe ezaaterezebwa. Yeggwe nnyabo wamma kulaba ekibuli ky'amaanyi. Naye ate era bangi baali beemulugunya kubanga mu kwesimbawo buli omu abakkiriza nti yasobola. Naye ate ne kisuulibwa nti butuufu bawanguddwa mu mazima. Waliwo n'omu gwe baŋŋambako nti yajja n'agamba mwatugamba tugende tunoonye ground. Okusinziira ku bigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okutegeeza nti kaadi eri emu n'ate abagyagala bangi ekitegeeza buli omu si waakufuna kaadi. Naye oyo aba asukkulumye ku banne yagifuna nga naawe bw'oba owulira mu mutima gwo nti gw'ogigwanidde era n'omulala bw'awulira nti aba agigwanidde, so oli bw'abanga gwe balonze tugende n'oyo ate bw'oba n'okwemulugunya kutwale mu kibiina era okwemulugunyako kujja beera nga kuwulirizibwa. Ebyo bigambo bya Bobi Wine. Kati njagala nkuwa ku bigambo bya omusajja ono omukulu naye basajja bano bamukaa kuwuliriza. Lubongoya yajjanga omuyambi wa mukyala Babi. Omuyambi muki? Wa mukyala Babi. Mu by'amateeka yajja kumuyamba era yakwatanga ensawo ye n'omuwala omulala nga bagamba tuzze tuyambe olwa accident yali etuguddeko eyaruwa. Ne katana mwajjira. Naye nga ye Lubongoya ng'agamba nti nali musinkanyeke eka emagere. Mu kalulu kennyini olunaku olwakeesa okukuba akalulu ka Kyagulanyi ak'ekyaddondo 2017. Era n'atwewuunya nnyo naga bulijjo mbadde simanyi nammwe abantu b'opposition mukola bwe muti. Kuba tusange saa zaalinga 7. Tuli mu tukola special forms ezinaataayiza akalulu ako kawangula n'okuwa ba agents n'okudeployinga ba agents. N'atwewuunya nnyo era n'ayingira eyo ne mukyala Babi waggulu waliwo ruumu gye baabeerangamu n'atubuuzaako awo. Twaddamu okumulaba oluvannyuma nga bimaze ebyo okubeerawo era tumubuuza gwe mwami ani ng'atubuulirako eddobo erinnya limu lya Lewis. Bwe twamusaba erinnya eryokubiri n'alugana nze David Lewis. Naye mwami Mabiko oyo ne mwami Sebuliba ne mwami Mutema ne mwami Mutema Derek ne mwami Mabike Mabike lwaki otuwake agodini gonna ga kizungu tolina linnya lya wano oluvannyuma ennyo n'alyoka tugamba Lubongoya. Tukala kakati awo tugambe tusaka ntwebuuza ebibuuzo Lubongoya nga mumulaba aba avaawa mu kitundu ky'eggwanga naye ne tubireka because you don't bano abasajja mukozesa that kind of a blackmail bakola buli ekisoboka. Ne muli basajja bakulu ekisusse abasaanye okubeera nga mwogera ebintu ebibajjaamu. Kati obudde mmwe nga ba ADF ibiki Democratic Front bwemumalira ku NUP singa bwe budde bwe mumala nga musomesa bannayuganda omulamu omutuufu ogwa ekibiina kyammwe ekyo ndowooza singa muli wala bw'otugamba nti nno Lubongoya yajja nga muyambi wa Babi nga ze musitulira nsawo. Ever since from when ne bwe tudde mu kalulu k'ekyaddondo nga Lubongoya yakwata ensawo za Babi. Era n'ekirala ekibuuzo kye tulina yali agenda zimukwatira nga alagawa Babi taengaginga mu issues zino. Wabula Babi ebiseera ebyo yalinga asinga kutambula ng'atambuza project ye bali yabagiyita batya evudde mutwe project ye eyamba ku baana abawala abavudde masomero nga bafunye embuto bikoze bitya biki n'abayambako batigiriza byalani biki kubawa ku bintu ebyo ne bana abaana banzira ku masomero bawa scholastic materials. Babi ye project gye yali asinga okutambuza era we yalinga asinga okutambulira by then paka police lwe yamuyigga nnyo okufaako obufi n'agyesonyiwa. Kakati
bw'ogamba nti Lubongoya yajjanga muyambi wa Babbi nga ffenna tumanyi genesis ya Lubongoya ne Bobi Wine wawe bitandikira nga Bobi Wine student ku university nga Lubongoya lecturer ne boogera ne bafuuka ba mukwano ne babondinga kati gwe tolina ngeri yonna kati it's like okubeera nga nina mukwano gwange nga let me say Jose nti munankore yes ayina mukyala we Muganda and by the way to make matter worse munnamawulire nze Jose wentuuka okulaba ku mukyala we tusharinga one profession another thing tribe tuconnectinga so bwe mubanga mwogera nga munyumya nnyo okutulaba wamu it doesn't mean nti ki ne wabaawo ebibagasse kati what is the bond between Bobi Wine and David Lewis ekyo kyo lwaki temwakitunuulira we yatuukira okumuleeta mu maka ge which means yali amwesize naye you didn't know what exactly kye yali asoboze kukola gweoyinza okutukkiriza nti omuntu munnamateeka omukukunavu yali amaze n'okugasoma omusomesa omulamba lecturer omulamba ku university nti avudde ku kubeera lecturer afuuse musituzi wa nsawo ya muntu ako meya akayita stupidity of understanding. By the way, abantu abamu tetukyaddamu bawabudde because they just give themselves a self-importance and you don't deserve our comments. Tulina balekerayo bulekezi naye mu preaching gospel ya DF abantu mubabuulire bye mubaleetedde ebipya rather than talking about Bobi Wine tarnishing his image and fighting NUP because you might be fighting with a sun or a moon which you can't catch. Anyway, let's meet into another story. Then BTN Media Beyond the Newsroom. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.